Abaddugavu mwenna mukomewo eka tusinze Katonda butereevu. Tukomewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Ensi yali nnungi Katonda mu kugitukwasa, naye obulungi bw'omuntu bugifudde ekitakasa yonna. Obulungi bw'ensi eno awesiimisa buli omu, bonna mubwonoonye mulowooze kubaliddawo enkya. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Bajjajjaffe abo Katonda be yakwasa ensi, yabakutira nnyo obutayonoona obutonde bw'ensi ye. Abakulembeze baffe tubebaza emirimu gyammwe, naye mulowooze nnyo bwe guliba mu mirembe gy'omu maaso. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Enjuba n'omwezi kitangaala kya nsi ye, kati nabyo mubiyize mulinde ebirizikira muliraba. Ffenna ng'abantu Katonda be yatonda, yatutonda kumusinza, yayongerako n'okukuuma ensi ye. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Tukomyewo gy'oli Katonda w'ebitonde byonna. Tukomyewo gy'oli nga bwe gwali mu kusooka kw'ensi. Katonda munene, Katonda munene, Katonda munene.